Abakristayo okuva mu lwizi bwe mukono omuli district ye mukono Kayunga Buyukwe Sako ne Buvuma beye mu bungi ku lutikko ya St Philip's and Andrew's Cathedral zisangibwa mu kibuga mukono okusobola okusibula omulabizi we mukono kitaffe mu Katonda James William Sebagala agenda okuwummula wiiki ejja ku Sunday ng'ono amaze emyaka 12 ng'aweereza ng'omulabirizi. Abaddayo gira kiri abakiriza Sebagala ategeziza nti yali yasoma bupunta bwattaka era kyali kizibu nnyo okubuleka okusobola okugenda okusoma obwawule wabula olw'ekisa kya Katonda yasobola okubuleka ne yeegatta ku buweereza bw'ekkanisa. Amaze kuweereza buno okuva mu mwaka gwa 1982 bwe nali kusabira n'ensalawo okuweereza Mukama twebaza Katonda n'olw'emyaka 6 gyetwaweereza mu kitongole ekiyitibwa Mission Fohol. Mu bufumbo bwaffe twakamalamu emyaka 3 mu bugunga bw'omawulidde Mukama atukuumye ate n'atuweramu ebirabo by'abaana bana. Sebagala yeebazizza obwakabaka bwa Buganda wamu n'ekika kye eky'effumbe engeri gye bimuyambyemu okutambuza emirimu gy'obulabirizi mu ssaza omuli Kyaggwe, Bugerere wamu ne Buvuma ng'akola ng'omulabirizi. Nakwebaza nnyo ekika kyange eky'effumbe kubanga baga nti nno kika kya bagagga kati twatusobola kubeera mwavu olina okufuukula kwakubeera nawe mugagga akakyebwezi ate kibaddemu abakulembeze bangi nzukira katikkiro waffe katikkiro n'abantu abala bangi ekibadde nabo ewa Ssaabasajja Kabaka ne mugabeesya wakati ne ba Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi banange yatukola bulungi wabulu yatuyitako ne famire okugira ne tubaku naye ne tumala kubisa wakasatu n'aba tuli naye. Ye mukyala w'omugenzi yali Ssaabalabirizi Nkoyoyo nga ye Ruth Nkoyoyo ategeezezza nga Sebagala bw'agenda okuwummula nga y'omu ku bavubuka be baakwatako era yali mukozi nnyo okutuusa bwe yafuna obulabirizi okubeera ow'emukono. Mutuma n'okumutuma ne banemusasi nga simanyi njifuma kushoka nga mutuma abemukolebwetuti oluusi amasanyalaze gaavangako ngera bwe bimanyi ebyaffe bya Uganda abanga mulyawo nga tusemanju aze nga tubeera wamu nga tulya kyagoloba nga tunya kacyayi kaffe kwegamba nga tulina abavubuka abalungi. Ye mukyala w'omulabirizi Sebagala nga ye Teddy Sebagala asabye abakulisitaayo okubasonyiwa byonna ebibasobyeko mu buweereza bwabwe. Ugenda sigamba bawa n'obukabana n'obulabirizi yonna mubulala tulabyeko n'abagana abalabirizi nebaneibuka mafatubede abantu ab'enjawulo okuli n'omulabirizi omulonde agenda okumuddira mu bigere Enos Chito Kagodo basiimye Sebagala ebirungi byakoledde obulabirizi bw'emukono. Nze muyigiddeko bingi okusooka byonna okulaba nga waliwo ekikolebwa okulaba nga waliwo omukululo era okusaba kwange njagala nnyo Mukama atuwe ekisa tutwale emirimu gye mu maaso ekitandikiddwa tyoke tutandike ne ku byaffe ebirala tukoze bulungi omulabirizi waffe w'emukono. Tufunye enkulaakulana naddala areas nga amasomero. Abakristaayo bamugulidde emmondoka kapyata ng'ekirabo eky'okumusiima ng'enebalirirwamu obukadde 2 era nga emukwasiddwa Bishop omulonde Enos Chito Kagodo. Satifikeeti eno nga tujongereza ku birabo ebyo ebimuweereddwa mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina. Omukolo guno gwetabiddwako omutaka w'ekika ky'Effumbe wa Lusimbi, Ssaabaganzi Emmanuel Ssekitooleko n'abantu abalala bangi.
Omulabirizi omulonde Enos Chitto Kagodo agenda kutuuzibwa ennaku z'omwezi abiri mu mukago omwezi guno era nga yagenda okubeera omulabirizi ow'okutaano obukyobulabirizi buno bukutulwa ku bwennamirembe mu mwaka gwa 1984 ng'omulabirizi eyasookera ddala ye yali Livingstone Impala Nyinkoyoyo.